kati njagala ebintu bino njagala tukonekitinge bulungi ndyaniwo mumakamu okunzirako ne mumanyira munju muno ndiki oli kyali wange kwe kusala ofuneyo kyaliwo omulala ngamba nyoko katukole bwe tutye twekooya kwata kyaliwo oyo omuleete munju atandike okufumba ngamba nyoko omuwe kisenge ekirala nagembere mu kirala wegazanye osale ng'oveeno ddeeno oddeeno oddeeri kyekisigalidde sooka oddemu ekintu kino kyogera okitegeerako bulungi kitegeeza bulungi tusobola nokikuddiramu kwata nyoko omuleeta omutongoze manye nti lina mujja wange mu nju naye gambe ekikwogeza ebigambo ebyo byona binakiki kamanyiiro mbadde manyi tino maama wange bw'ajja wano aba akuyambako ku mirimu egiri mu kisenge anyambyekiwona buli kimu anyambyeki omukazi omukulu n'atambula najja naawe sajja ekkulu okujja mu kisenge kyange n'atandika okummanyira